It's Blascon Paint and Win, the Color Cup Edition. Amanya, mama. Amanya, gange, Zam Ssentamu. Nankabirwa. Aba, nabentero koze sabibagula. Hey, kwa bakayanja. Bagula endozo ba mtwala, no bana mwebili. Bweba tiyoko. Nenga amazima gali ndi obu wangu zibu wabwe. Kubanga botuma abaana ne bakola emirimu nga bw'ojagala kiba kirungi era mbeebaza okubeera abantu balamu gye ndi Mungu abateremu obwangu. It's Blascon Paint and Win, the Color Cup Edition.